Allah teyatutuma kuno kunsi kumusinza na tusibirira ejjanja eyasembayo tinayo muba munsisinkana mukakasa nti oli musiramu yenna atasinkana Allah nga si musiramu mwana watu oli mukhasara mwenini tuli munaku yomuzamanyi obulungi zakayisa nyo abala baziyita naku nkulu n'omubuuza ento ze ziriwa ennaku enkulu aha embaayo ento ze ziriwa tasobola zikubuulira naye osanga n'omusiramu nga naye ali mukaweefube yakwaketa olomugamba naye ddaladdala oli musiramu wannamaddala gwe ennaku ezizo ez'enjawulo Allah ze yakulondera ng'omusiramu tozimanyi gwe ddala tozimanyi bangi tebannajja n'abamu bangi tebagenda kujja mizikiti tebagenda kusaala jjuma.